Chiba cha bei nyo chokusala wokubango otambula nange mukwano webalire ddala. Olunako lulungi nyongera okulukwagaliza Mukama Katonda lukuteremu ekitangaala byonna bisoboke ebinza okubanga ebadde biremye nga biringanga ebitasoboke asumulule tulabe nga amaanyi ge twetaaga okubanga tubiggusa tubeere nago era tufunemu kye tunoonya kale nokkiriza mu kaseera kalumala okuzzaako munda mu ggwanga lya Isirayiri okumanya abasajja beteekedde olutalo mu ngeri ennene bakulaga n'ettanka zaabwe batandise ozikola biribiri omusajja amanyiddwa nga Omurasia naye zaakola ebibye ezizi kati munda mu ggwanga lya Ukraine ngambye bwente nti Isirayiri wakati mu kwongera okulaga eddunia nti yeetegekedde nnyo olutalo ekutte ttanka zaayo n'etandika okuzikola biribiri omusajja Omurasia byakola ezize ezirwanira munda mu ggwanga lya Ukraine ekibuuzo biribiri byebiruwa omusajja Omurasia byakola ezize nga noono w'eggwanga erya Isirayiri byatanudde okubanga bwati akola ezize kale nno mukwano gwange bukalira w'olyawo nsobole okubanga nkutwala alabula mbalamba mu nsonga ennene okwekebejja okwetegereza munanga amawulire bwega tunga bwe gafanana okuvaako mu nsi y'Ebuyudaaya naye nga tuwera bira nti program n'empeereza ziringa zino zikutuusibwako mikwano gyaffe abamanyiddwa nga bamulasa habu center asako naba ever right real estate ensonga z'ebyettaka ever right real estate byabira n'ettaka nga n'ekyapa olabako ensonga z'obujjanjabi bamulasa habu center betubeera nabo era betwakakasiza abalina kye weetaaga mukwano gwange okusobola okubanga bakutereeza obulamu kale nno n'olw'ensonga eyo tukiriziganye tubeere nga mukwano gwange twolekera okutunuulira ensonga ennene nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'amawanga aby'enjawulo tuliko munda mu ggwanga lya Isirayiri n'ekirutute kwe kwagala okubanga tukuba tooki mu mawulire agatuweereddwa nga batugamba ekisookera ddala kimanye nti Israel abasajja abayudaaya tanka zaabwe amassing near the country's border with Gaza baleese tanka mpitirivu nnyo atanka zibongeddemu ebirungo tanka zibongedde okugamba okukookerako ebyo ebiyinza okuziyambako okulaba nga tezimala kugamba gakubwa nga buwandibadde osuubira kati abasajja wakati mu kubanga bazongeddeko obukuumi tanka zaabwe mpitirivu nnyo batulaga ssebo bazivuze bazireesedde eddala ku lusebenju lw'ekibuga kino eky'e Gaza bazitadde awo zigumbye zirinda oda okuva eri musajja mukulu kamanda inechefo abagambe bugambye nti kati mutandika omulimu bo batandika okubanga bagira mutandika omulimu okwera kutandika okubanga kukolebwa mu kitundu kino kimanyiddwa nga eky'e Gaza era kati batugamba nti wakati mu kubanga abasajja bakulu bano bazirese bagezaako kati okubanga batunuulira the changing nature of conflict akugamba bagenda okutunuulira ebiriwo leero ensi y'entalo kati efuuse ya zi drone tezikyali ntalo nga ziri masasi bikompola mizinga masasi bikompola mizinga ebyo nno ng'osobola okuba n'ettanka yo n'ebeera seefu era olumu n'otuuka n'okubala ekikompola ky'omulabe n'omanya nti ali ludda wa nti ali mu direction bw'ete n'ovuga ttanka yo mu direction gy'osuubira nti omulabe atasobola kubanga bw'ati agisesebbula naye kati ensi ekyuse the changing nature of conflict eraga nti kati drone zifuuse ekintu kati ekyesigamirwako ennyo naddala mu byentalo kati tanka yeyo jja kwesanga nti omusajja asobola okubanga bwati agivuga n'ewuluguma ng'ewulugumira mu matwale katugeze ag'omulabe senga omulabe oyo atuuka okubanga bwati avaayo n'aleeta drone n'esinzira mu bbanga awo n'ejja neyekkata ku litanka lyo liba lisesebbuka lyonna ekyo ggwe nange tukirabyeko munda mu ggwanga lya Ukraine nga tanka abasajja bazereke mpitirivu nnyo bw'atyo Omurasia abadde azitulaga ku butambi nga yenkuba gy'abadde azikubamu n'olaba ttanka y'omunnange gy'oteekamu nnyo ekitiibwa naye ng'omugagga etagiraba mu kitiibwa kyonna n'atuuka okubanga agiyisaamu eggaali naawe n'osiima kati kye bakola munnange bazikookerako ttanka zino ebimu ku bintu ebisobola obbayambako okubanga lwakiri bitaakiriza ttanka y'omusajja n'etusobola kubanga eggwaawo kati Isirayiri gy'owulira eyo yakola ttanka gye bayita Merkava Merkava tanka zinotegeddeko ng'olunaku olw'okusajja lwabadde lwa Sande baatuuse okubanga bazivuga ne bazitwala ku nkingi z'ekitundu ekimanyiddwa nga eky'e Gaza kaakati wakati mu kubanga tanka zo zituukawo zaalabiddwako strange metal roofs attached to the top of their guns nga waggulu wa tanka eno kati bataddeyo kwegamba omuziziko naye nga gwa kyuma matiriyo ya kyuma nga era omuziziko ogwo agulinaanye emmundu zino ezibeerawo kungulu ku tanka
tanka omugaga zakwata nali okazitunuza mu mudoyi yenna kati kinono batugamba izemu zimu kunteka teka nti bweneba drone nga yabasajja ba Hamas ne bagezaako okwagala okugisukuma egonde tanka drone ye esobola okubanga bwetyo yekata ku kyemu akwegamba ku bbaati lino eggumu oba ku kyuma kino kibatadde waggulu wa Merkava tanka drone bweneekuba ku kyuma ekyo eyinza okusesebbuka tanka n'esigala nga tekoseddwa n'abagiri munda mu yo ne babeera nga lwakiri bali protected bulungi ne batasanga buzibu bwonna kati ye Merkava tanka y'abasajja ba Yuda gye bongedde okubanga baleeta Isirayiri bagamba okwefaananyirizaako n'omusajja omu Russia bakozesa kye bayita cop cages munnange bye biyiti mtu biyite biyitirirwa tubiyite kabanga katimba okugamba kabanga katimba baka kokera ku kitanka oba ekimotoka ekirwanyi ne bakyetolooza keje eyo nti gobojira mu mbeera yonna munnange kimanye nti ogenda kubanga tofuna kiweetaaga ekyogezaako okubanga osanyawo tanka ba experts basajja bakugu bagamba this may be a bit to defend against quadcopter drones carrying grenades and other munitions nti yebanteekateeka omusajja gy'ayinza okubanga yeeyambisa n'ekiruubirirwa ekyokutaka tasa tanka ye abuno bu quadcopter drones buleme kubanga bujikuba quadcopter drones twagamba kabanga kanyonyi nenga katono bayiyo kafanana ngabuno abana bubazanyisa kireo kitimanyi babebi bafabo abana tubana bawo kana omugulira basi no omugulira helicopter kati wabawo okugamba size ya ka helicopter eyo ajogulo omwana azanyisenga kidole waka kati ka size ako nga kasuka okatono nnyo ku kibato bwebo twita bu quadcopter abu drones wabutonotono omusajja asobola kasukuma koke nyini kabaka quadcopter kanyonyi nenga ateka kolanga ka bomb kati omuyaya jakasukuma katuko kubanga kikata kukutanka yo ulile buli zao kusesebuko kugenda kubanga kuva mu yebiraka kati no chechile tidi na basajja bana abaisraeli ne bagamba nti owaye tusoke tweberiremu atusoke tugezeko kubanga lwaki tufuna eche kigenda okutuyambako okutasa majega fesinga mukama katonda abantu geredde nebanga tanka ya fe yayo Muhammad ajisindikide obolya ukabom akanyizo okubanga kajisanyawo kati wesanga nti drone zino ensi ya drone ekyusiza how was a fault tulana tuyentalo lulie muntu obadoge okugamba ozunga ni tanka yo nogalangatana nayo naye kati nayo tanka atoyo nokubango juwo bukumi kale no embera bwetu kati bwefanana nga nabasajja beggwanga eri Israeli bavuddeyo kutandika okubanga sebo tebakiwadde ndowooza ya kubiri abasazeo babiringa bakikolirawo ekyokulaba engeri gye balina okubanga bakuuma ebiteretebwa byabwe omuhamasi aleme kubanga bwati abiyisaamu eggadi esobola okubanga bwetu mukwano gwange ebakosa nnyo kale no embera bwetu bweri naye nga nyongera nyo kuba nti nkusima olw'okukkiriza ng'okulaba olutimbe olwa Kals TV akaba kaseera kawaako tetukazanyiramu wabula akaseera akalungi ke tukozesa okulaba nga ensonga ennywevu zisobola okuba nga zikutuukirako ddala nkweyanza okuba ng'okyatambudde nange naye mambo bado tebinnaggwa nkomawo ate n'ensonga endala ze weetaaga mukwano gwange okuba nga ogoberera.